Kulokuwa kede tuwa kutusako embela oba ekirwadde kya hemophilia nga ya tuwa ino mkubu wano Aneti Nakalyango na tunyonyola hemophilia cheki. Era tutegeza nti hemophilia kwe kuba nti omuntu avaamu omusaayi omungi akaseera akawangu. Singa omuntu abeera yeesaza akagirita kimutwalira ebbanga ddene ng'omuntu oyo omusaayi gwe tegulekera okujja ate ng'omuntu wa bulijjo omusaayi kale gwanguwa mangu okulekerawo okujja.